Museveni olunaku lw'okubiri nga w'enjovu lwatandikidde mu ttawuni y'ekyoko wakati mu buluulu okuva mu nnamungi w'abagezi be. Museveni yawerekeddwako wali Haji Nassa Ntege Ssebaggala, muto we Jono Salimu Akandwanaho, eyali omumyuka we Profesa Gilbert Bukenya n'abalala. Museveni nga tannayogera asoose kuyita mukyala we era minisita w'ensonga z'ekitundu ky'e Karamoja, Janet Museveni, asabye abalonzi okwongera okulonda gavumenti ya NRM. Mwebale kujja ate nzize kubasaba akalulu ate njagala kubabuuza munziremu akalulu muzeeyi mujja kukamuwa. Mwebale akalulu kamwe kakati tutegedde nti ka muzeeyi mujja kumunoonyezayo bwonna bwone emabega eyo mubujeyo obululu bwonna bwa muzeeyi. Mwebale abalwanya b'ekiwoko, mwebale Katonda bampeera omukisa. NRM oye! Museveni agambye nti gavumenti ya NRM ku mulundi guno esira egenda kuliteeka ku nguudo wamu n'okwongera abavubuka ensimbi ez'okwekulaakulanya. 12 era ne batandikako, naye agenze okitunuulira nga muli bayonta nnyo ku nsonga eno, mwagadde nnyo nnyo era pulezidenti n'asalawo essente zino zongerweko. Era kati mu byenfuna mu nteekateeka yaffe gy'ebyensimbi kati zigenda kukubisibwamu okuva ku guno biriyoni bibiri zikubisibwemu paka kumpi biriyoni 10, tegeeza z'emirundi etaano ezigenda okukubisibwamu mu ssente zammwe ezabona bagaggawale. Ku nsonga ya kamyufu ka NRM, Museveni akkiriza nti ddala tebyatambula bulungi, wabula n'asaba bannakibiina obutakirwako beegatte. Noolwekyo ab'okukyalo singa baba bafuddeyo enkalala ezo bazitunulamu ne balaba nti ono si wa kukyalo wano. Bw'oba tokoze ekyo oba olinga oli omulunzi atasibye sengenge ey'okutayira omubbi. Bakweta kutayira? Okutangira. Okutangira omubbi. Yes, excellent. So that is safety number one, to check the register. President Museveni bw'obateeka ku minzaani balinabeera ku saidi emu eya minzaani bonna bagwa. Akamyufu ka NRM mu disitulikiti ya Nakaseke kaalimu ebirumira bingi, naddala ku kifo ky'omubaka owa Nakaseke North ewe yali minisita w'ebyensimbi Saida Bumba okukakana nga akamyufu kamumeze. Ssentebe w'ekibiina kya NRM Yoweri Kaguta Museveni olwaleero amaliriza okuwenja obululu wano mu disitulikiti y'e Nakasongola, ng'essira asinze kuliteeka ku nguudo wamu n'okulaba ng'ateekawo amasomero ag'ebyemikono mu disitulikiti y'e Nakasongola. Ekizibu ky'ennyanja abavuba obubi wamu n'abo abakuba abantu emigo ku nnyanja nakyo akyogeddeko wano mu disitulikiti y'e Nakasongola. Habad Ziwa, NTV Akawungeezi.